ne kulabula ne gamba wakola mu byokusala mosika ne lugabo mwana walosa bya kusaga walosa bya palapase Juliana Kanyomo zintegese duwako nti mulwadde era ali kundiri Juliana Kanyomo si kitebereze wawamuwadde obutwa Juliana Kanyomo si nagamba samu kutesa yomu kwa sini ya kila azabasibu nekugamba weso nyue muhozi kainerukawa Juliana Kanyomo si katesazi doli mulwadde abasajja bakuwadde obutwa Juliana Kanyomo toine wosobola kuwatagana n'abantu abo Juliana Kanyomo mbadde mbikugamba gwe biwojjolo bya kumi bakuwomera n'olowooza nti osobola okuzaalira abanyamulenga abo Juliana Kanyomo kati esaasi n'oli mu pipira bakuweleza sente mwosika ni lukawo janja bibwe mangu ne Juliana Kanyomo zi kukamba mwanyi na ze abasajja basi olimu duwa alilo tomanyi bye walite embera sinunji obulamu mutabangu se webyo Juliana Kanyomo zi kufemu je walioina nga bantuwa kuagala Juliana Kanyomo zi nga bantuwa kuberera Nekwe no salao Juliana Kanyomo zi. O gire o ya karemu osika inerukawa. Nemutu kwa kuzalo mwana. Katiare no ole mesamu. Mbofuke fastireti. Mungafumeti chi. Kwa kunja kutegeza Juliana. Wali mkwano kwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. O laba wajja kukena jiba sanika. President uwe kwanga ye Robert Kyagulanyi. Alizo kutula muntebe ye. Gwe Juliana Kanyomo zi binombade mbikama na jane mkulabula Juliana Kanyomo zi kati gwe no dawo odamu kudigida mwogera kusimu mulimu video kolo aba senja beba kuteka ko era nonye dagaleri amanyi gwe ulilo limuluwa doli kuchitanda mumisiri kide ne Juliana rantuari agade kufirwa tosobola kolera mundi milio ya star Juliana wali mukazi mulungi Nga buli omu akwegomba ng'okuba ekivvulu ensi n'ekuwagira negwe n'osalawo n'okwatagana n'abanyiginya n'osalawo okuzaalira abanyiginya Juliana Juliana kati oli ku bulumi oli ku ndiri eggwanga mugenda ditwala bwe muto Juliana ffe bakatongola emyaka gigenze tuli mu kulwana tulabe tubalekera ensi mweyagaliremu Juliana Nechikuwe unyisa kweno kula wasi No sarawo o wafumbiwe muwazi Katisamu kutesa Nemu walawe chalo tika inirugaba Biba kupula ninga nadja na yukula bulanze kutade Juliana kutade Juliana Kanyomozi mkutade Mwabe siruwasa Mwabe fula abagazi Nekwe Juliana kugamba Ababa nyiginyo buongo babo ilabida musari do Aba satu sabo Boba no wazaba gesi nyo Oye waduwa chibala bie Na yemi semi kugamba Weno obje ilabida Era Juliana tula wasi Olo oze Olimuru wade Chikato wangangambi Wagude mchinabilo Wagude mchinabilo Tiwate gende chigize Nebi nobyo na bigenda kutambula Obere ngobimanyi Juliana Kanyomo zi bagenda kumala wo abo si bantu Juliana Kanyomo zi abo si bantu ekitone bannayuganda be bakusula ne bakutuusa be bakutuusisa gwe n'osalawo okwatagane n'abanyiginya naye obulamu bubwo guni mwana we yafa kati wononoonya omwana omulala wamunoonyesa mu banyiginya ensi egenda kukyawa Are you ready to be among the nyapianis? Are you ready to be among the banyampi? Mnange, obwongo mubu simanyi. Simanyi abaloga bantu mwe. Tuzene tuwasomesa. Netutwala obudde. Obala gobulungi bw'ensi yammwe. Abaana bawala mutumaze mu amanyi. Tukole ki? Juliana Kanyomo zi. Lwaki ofiira mu by'ekisiru. Abasajja be babuze. Kanyomo, abasajja be babuze. Oyonga mumaze mutagi